kino ku lwa Bukedde TV. Bo abakulembeze ab'enjawulo batongoza looni z'abakyala mu ggombolola y'e Lubaga basobole okuzeewola beekulaakulanye. Looni zino bazitongoleza e Kabowa munisipaali y'e Lubaga ku ofiisi z'ekibiina ky'abakyala eky'okwekulaakulanya ki Greenman, nga kino kiwagirwa minisitule y'ebyenjigiriza era omukyala w'omukulembeze w'eggwanga lino Janet Kataha Museveni nga yakira emabega w'okukivujjirira. Okugaba looni kuno kukoleddwa omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga z'abakyala Hajjat Sarah Kanyike ng'ali wamu ne RCC wa Lubaga Anderson Bulola, sipiika w'olukiiko lwa munisipaali Musa Mbazira era akulira Greenman mu Lubaga n'abalala. Twebaza First Lady olw'omukisa guno gwe yatuleetedde ng'abakyala okusobola okwekulaakulanya. Tuuka omwaka ogujja tujja kuba tulina bamemba ng'15 abasobola okuganyulwa mu nteekateeka za Greenman. Tulowooza nti Greenman egenda kugaziwa nnyo era ebirowoozo bye tulina biwanvu nnyo nnyo n'okusingako wano. Bano baliko obubaka obw'enjawulo bwe bakuutidde abakyala bano. Bangi nnyo abajjalo twasookera ddala ndoza nga tutandika naye bangi abamu ne bavaamu. Naye mwe tubeebaza nti mwatuteekamu obwesige ne mukkiriza Greenman n'etambula. Ebimu ku bye tugenda okuwa emphasis kwe kwongera time abakyala abali mu Greenman. Abavubuka bawangalira mu Kawempe songa tebalina mirimu ekisuza abatuuze b'e Kawempe nga bakunadde nga lumonde olw'abamu okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka nga Kansala Esther Jazike bw'alambulula. Na bw'ekityo embeera eno yewaliriza ekibiina ky'obwannakyewa ekitabakanira eddembe ly'omuvubuka ku lukalu lwa Africa ekya Anchors for Youth Africa okubangula abavubuka basukka mu 3 nga bayita mu kukuuma obutonde bw'ensi. Ng'ekigendererwa kyambako abavubuka abasukka mu 15 ne skills tebayambako nebaweereza okubaleetera obujanjabi kumpi. Yasimwe Bridget nga abudaabuda abantu abalina endwadde ez'emitwe aliko by'annyonnyodde. Kati abaana twabalekera amasomero tebagalina obayambako bakansolinga okumanya ekifamulalowa so nga tekituufu nti omwana yalitusose kuba ne relationship ne bazadde be. Omu ku bavubuka Robert Kakoza ngono yali mubbi w'amasimu annyonnyodde byamutuukako nga tannaba kubangulwa. Mbeera eyo poliisi nti mwebeze n'oba nga tewakikoze ekyo ekintu naye nga bamanyi nti oyo abeera ne bali kosi babalinkusi nalinkoyo ensi. Oluvannyuma beetabye mu lusisira lw'okujjanjaba endwadde ssaako n'okukeberebwa. Brenda Namale ne PC Navuge bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.